Katu kutunu lange nguto wogamba ti government teko ze nguto atengwe nguto weziri. Abantu baba sobala kwaula ekitufu nechitali kitufu. Waliwo bingi ebikoledwa ate abantu babiraba. Kitufu waliwo nebera aliyokola. Kubanga ili tetuli muguru waberayo buli kintu kyonnango kirungi. Waliwo omulimu gw'okukola y'ensonga lwaki tukyasaba obuwagizi bana Uganda okutwongera kugenda mu maaso tusobole okukola ku nsonga ezitanagwa. Naye waliwo bingi ebikoleddwa Uganda ekyuse ate yeyongera okubeera obulungi. Jack, corruption. Ekibetaka. Nze kulwanga ebyo ebintu bibiri n'ekirala ekyokusatu kusitula omutindo gw'omuntu wa wansi kumutransforminga kumujja mu mbeera ezaali mwezo n'abeera n'obusobozi obumumala ng'omuntu kubeera n'ennyumba ennungi n'okubeera n'ensente ezimumala kusobola kuweerera abaana be kwejanjaba ebintu ng'ebyo basic needs ndowooza gavumenti eremeddwa nandibadde ngamba ngu eseeko nnyo esera ku bintu ebyo bisatu kulaba ngu ebimalako ebimalako ono meyaffe kati emu kwezo kululi nga tuli failed state nga ne omugati gwokka tugujja Kenya kasoda kemunyo wanokoko n'ebirala kati nga biri Kenya batata bamwe ne bamama bamwe mbabuze mwali munywako kokoko wano nga tebiriwo eh naye bana Uganda kati bamanye ekyo okukola ekonome eri kukula ekonome eri kukula bulungi nnyo ate kuze bulungi nnyo at the rate of more than 5% per year ekyo kirungi era kati tuvuganya ekonome ya Kenya yebadde ngaga nnyo mu Eastern Africa not East Africa Eastern Africa tujivuganya kati tundu ebitayina mirembe ebyobulimi tebibeera bitebenkebwe kitegeeza nti no babeera mu camps bayina kuliisibwa buliisibwa ebitundu ebitalina mirembe amakolero getulaba gazimbwa wano ne wali tegabeerayo ne bwe gabeerayo gaggalwawo kuba tewabaawo butebenkevu so emyaka 38 gye tumaze ekintu ekikulu kiri nti eddembe lyetwafuna myaka 38 nga bannayuganda lituyambye okukulaakulana n'okukulaakulanya ebitundu byaffe enguudo tetuli bubi enguudo ziri bulungi ebintu bagezezaako bitambuza bulungi ne bw'otunula mu services endala nga health education waliwo we tutuuse lwakuba tukyalina ebirala ebitusoomooza bye tulina okukolako but on the overall ebintu bitambudde bulungi era tukyatambuza bulungi lwakuba kati kye ŋŋamba ng'omuntu kimu kisoomooza ennyo ye debt oba ebbanja eddene lye tulina ng'eggwanga likyatusoomooza ennyo naye kati mpola mpola kye mmanyi bwe tunaaba nga tugoberedde nga muzeeyi w'atugamba nga abantu bafuuse more productive kijja tuyambako okuregisinga ku debt eno of course ne corruption mu ggwanga nalyo oluusi osanga omuntu omu abbye ssente nnyingi nnyo at the expense of other Ugandans naye on the overall ekintu kitambula bulungi ate tukyali ku mulamwa.